Kajula Moses driver ne mukama we Mwesi Genyansiyo be bagombeddwa mu bwalo oluvannyuma lw'okukwatibwa butereevu nga bakkusa ebizigo ebyaweebwa nga babiyingiza mu Uganda. Akulira ebikwekweto mu UR ekiseera Lolo Edward agamba nti kiwayi kyabwe ekikesi kye kyababiddeko ne balawuna bwezingirire okubikwata kyokka okubituukako nga ne babakukusa byaweebwa dda mu Uganda. Tulina intelligence ey'amaanyi era bano twabakwatidde nga tukozesa intelligence yaffe. Joseph Golobi omukungu mu kitongole ekirondola omutindo mu ggwanga ekya UNBS agamba nti emyaka esatu bukyanga bizigo bino biweerebwa okuva lwe byazuulibwa nti ebirungo mu bizigo bino bya hydroquinone, mercury ne lead nti bikola kinene nnyo mu kulwaza abantu kansa. Ebirungo ebyo bireeta obina obulabe obuliyinza n'okuleetera ababikozesezza okufuna obulwadde nga kansa. Era ebirungo ebyo tubitunuulira na neriso joji. Oneragama nti abakola ebizigo bino bawandika ko mu nnimi ezitategereka ne kiba kizibu okubitegera nga bobo bibayitako n'ebituuka ku katale ne bireeta obuvune ku bantu. Twala n'omukisa guno okubiriza bannayuganda bannaffe naddala bannyinaffe bamaama baffe basenga okulaba nga tebakozesa bizigo ebiringa bino kubanga birimu obulabe bungi bagenda kufuna obulwadde n'emitawana emirala mingi. Abakubiriza obutakozesa bizigo bibatamanyi era nti bw'olabako ekigambo hydroquinone temya butemya kubakwasisa amateeka. Ebizigo bino omuli Caulite, Super Carrier, Princess Carrier, Diproson, Mickey Carrier n'ebirala nga abakyala abaagala okweyerusa bitalina nnyo kubanga biba bya layisi wabula nga waliwo ebigirako ebitali birungi. Agamba nti balwana bwezingire okulaba nga tewali bintu nga bino biyingira mu ggwanga wabula nga waliwo ebifo bingi abantu mwe beesolosa naye nga babakanyina ogw'okusomesa abantu ebirungi ebiri mu kusasula emisolo. Uganda njongera okubakubiriza nti bw'oba ogenda okugula ekintu kyonna eky'okukozesa ng'ebizigo fuba nnyo okwetegereza ani akola ebizigo ebyo oba ekintu ekyo ky'ogenda okugula. Fuba nnyo okumanya kiva mu nsi ki era akikola asangibwawa. Tululako ne ku nnaku z'omwezi n'ebirungo eby'enjawulo ebikolebwa. Ye ddereeva agamba nti yafunye omulimu wabula teyategedde biki byagenda kuvuga. Essimu n'ekuba y'omusajja ono ayina omulimu oguli mu katundu akabayita Katete kali kanunu naye ngamba oyina omulimu yanguwa otike. Iyo mukubadde bakukusa ebizigo bino agamba nti yalina agwabadde abanja sente ze Congo bwe zaamulema n'amusasulamu ebizigo ebyo wabula nga tamanyi nti byawerebwa. Hati nija nasapurayinga omukongo ebihimba hati omukongo yanyaga hati omukongo yambuuza hati sente zawe hunta zine kunyina ebintu tobitwaruka okaza kubirondera katari hati ebintu yabimpa yabinyambukiza yabinsindikira. Abakwate bano bakusimbibwa mu kkooti bavunaanibwe kawaayiro namba 2 mu mateeka agafuga obusuubuzi mu mawanga ga East Africa n'ebizigo byokebwe. Ebintu bino engeri gye biganiddwa era byo byakwokyebwa tetusobola biteeka katale so emisango egyago egifunaanibwa gy'okkooti egyo girambika. Dennis Kyobe yakusakidde guno ku Lwabukedde TV.